ettamiiro omuyimo n'ebiduula ye kazaalabulwa nga lwaki weebaka ku mukazi guutosobola kulaga mu bantu ku lw'okuba akuswaza nga lwaki weeyambulira omusajja guutosobola kulaga mu bantu ku lw'okuba nga akuswaza medi sentongo naye edimiza aye bigamba biggyawa anti agataliiko sino abantu bangi bagwa mu nsobi olw'okuba nga ettamiiro abantu bangi bagwa mu nsobi olw'okuba nga omuyimo ogw'ekisiru abantu bangi bagwa mu nsobi olw'okuba nga ebiduula noosanganga omusajja yeebase ku mukazi ku lw'okuba omuyimo ogw'ekisiru gw'atasobola kkontolinga noosanga omusajja nga yeebase ku mukazi ku lw'okubanga guruupu infuluensi oba kubanga ettamiiro noosanga omukazi neeyambulira omusajja oba akasajjasajja k'atasobola kulaga mu bantu ku lw'okubanga omuyimo bannayuganda tusaana tumanye nti buli kintu kyonna ekiri ku muntu osobola okukikontuulinga naye weewala okukola ekintu kyonna because of a groupu influence gurupu influenci zireetedde abantu bangi ebizibu ogwo omuyimo ogw'ekisiru gusiiza abantu endwadde guleetedde abantu endwadde guswazizza amanya gabantu okugeza nga medisentongo mukama wange ekyamazima kiri nti osanga singa telyali ttamiiro tegwali muyimoyimo ogwo ogw'ekisiru nga tezaali gruupu ezo simanyi gruupu influenci ebiduula medisentongo yalibadde tali ku tiivi za uganda medisntongo yalibadde tali mu mpapula zamawulire medisentongo yalibadde tali ku intaneti nga tumwogerako bino naye olw'okubanga teyasobola kwekontolinga ng'ali ku influensi y'omwenge ey'omuyimo n'ekirala biguluupu guruupu essaawa zino tulimu kumudisikaasingako mu bintu ebyekisiru naye ng'ate njagala medisi entongo atubeerere kasi situdyy eri bannayuganda mwenna abantu bangi nnyo bali eyo bajja kuyomba nti edmizaya teweeyingiza mu bintu bya ffamire z'abantu kubanga ensonga zirimu omwana kyandibadde kituufu naye ensonga zonna bwe zigendanga mu mpapula z'amawulire bwe zigendanga ku tiivi bwe zigendanga ku radio station bwe zigendanga ku intaneti ziba zifuuse pabuliki era buli muntu yenna mu nsi yonna abeera akkirizibwa okukubaganya ebirowoozo naawa endowooza ye oba n'abisomako n'ayingiza ky'ayingizza mu bwongo bwe ensonga zonna omuntu z'atali saposidi kweyingizaamu ze nsonga okuyingirira ku famire y'omuntu etegenze mu pabuliki etegenze ku media housi etegenze mu papula z'amawulire bannauganda njagala tutegeere ensi bwetambula teri muntu asobola kujja n'atandika okwogera ku famire ya edmizaaya kubanga famire yange tegenzeeko ku tvi tegenzeeko mu mpapula z'amawulire naye in kase omuntu bw'atwalanga ensonga ze ku tvi mu pabuliki abeera ayagala public opinion edmizaya nange gyenkola kaakati gwessaawa zino alowooza nti edmizaya weefuula amanyi ennyo oyingidde mu famire y'banno oli mu siru bannauganda med sentongo mumanyi yaliko mukama wange era yankozesaako nga tukyali emiti yana med sentongo ye yali topdigge nga ffe atukozesanga ba mc era nga ye bosi waffe nga y'atusasula medi sentongo alinga muganda wange twasomera ku ssomero lyerimu era nga tutuula mu kibiina kye kimu nemed sentongo kumiti yanattown secndy school ate ng'era tukola ffenna ate ng'era twakulira ku kyalo kyekimu medi sentongo mmanyibaganda be amanyi baganda bange ekitegeeza mumumanyi sandi mwogeddeko kubanga mukama wange muwamu akatiibwaako eva ndeva omuntu ayali abaddeko boosi wo abeera boosi wo kuba omuntu ayali akusinze akukubya gwe'olina ctyumy bos medi centongannaye nnina okukozesa ensonga eno nsomese bannayuganda nti bw'obeeranga omanyi oli munafu tosobola kontlolinga muyimo nga gukugjidde beera omuntu omugezi abantu abo bemulaba abakwata abakazi beera muim ogwekis abantu abo bemulaba abakwata abaana gubeera muyimo ogw'ekisiru abantu abo emulaba abazaala bambi mu balema bamasiikiini ab'oku nguudo ate nga basajja babuvunaanyizibwa gubeera muyimo ogw'ekisiru ate be bamaliriza okubeebakako embeera nedda mu nteeko ng'alyoka yeebuuza nti kaakati ddala neebasserwaki ku masiikini ene y'oku luguudo neebasserwa ki ku mukazi afaanana bw'ati omusajja afaanana bw'ati anneebaseeko atya ogenda okulaba ng'ofuniddemu ebirwadde nga siriimu n'ebirala ogenda okulaba omusajja ng'akufunyisizza olubuto atasaanidde ng'ozadde omwana omusezi ozadde omwana ameketa amannyo ozadde omwana omutemu ku lw'okubanga wayima ebyekisiru ku lw'okuba wali otamidde infuluensi y'omwenge ku lw'okuba nga wali mu biduula n'ogenda nebiguluupu noweekanga ng'ozadde omwana walla yamungu gw'otayagala era yeensonga lwaki mulaba nti waliwo abazadde abasuule abaana baabwe omuzadde atunulamu n'ajjukira engeri gy'afunamu olubuto oluusi baakwata mukwate yeebaka n'omusajja nga tamwagala yeebaka n'omusajja bikozi ovu biki n'abalirira ebyamutuukako nga yeebase n'omusajja n'akyawa omwana era mulaba abantu bangi azaalawo omwana ne babakasuka abamu ne babatta era abaana baginyo abakuze nga tebali ku bazadde baabwe naye nga bazadde baabwe gye bali dwa kintu kimu omuyimo ogw'ekisiru kati medi sente nga omukama wange aswaziddwa abantu bamudisikasingako mu ngeri yenkyalo dwa kintu kimu omuyimo ogw'ekisiru nti gwamuyitirirako bannayuganda omukyalo ono gwe mulaba ono susan abanja okulaba omwana we ekyamazima kiri nti ne bwe nandibaddenga nze mmedi sandimukkiriza kulaba mwana wange ekyo ekyamazima gego olw'ensonga zino ze ngendo bbawa esooka medi sentongo takwanangako mukyalo ono era tamusabangako b paaknedda ekitegeeza nti bwe baagendera okwebaka ne bafuna bebbi waabwe ne beefunyisa embuto zaabwe baali ku influensi ya ttamiiro oba ey'omuyimo oba ey'ekibaala njagala mu ntegeere omukyala ono suzani muzinyi wa kalyo ki naye ekyo si kye kikulu kubanga ne kalyoki mulimu aba anoonya ssente ekyo si kye kikulu naye ekintu ekikulu kiri nti yeyali asaanidde okwebakibwako medi sentongo bw'abeera nga kituufu yali asaanidde dwaki medi sentongo akweka omwana we nga tayagala omukyalo ono amulabe ensonga zezino omukyalo ono bwe yeebaka ne medi sentongo n'afuna olubuto n'ategeeza medi nti afunye olubuto era medi yamanya olubuto lw'omukyalo ono naye olw'okuba omukyalo ono suzani yali muzinyi wa kalyo ki mumanyi abazinyi ba kalyoki babeeramu kaluumu anga bebakamuabaala k babeebakirako ku bucapati medi senteogwe n'abeeramu akabuusabuusa nti olubuto olu si lwange olw'okuba omuwala ono muzinyi wa kalyo ki ayagadde y'atwala bagenze emitiyana alina enkota yaffe ne n'amwebakako bagenze egindi amugulidde ekisambi ky'enkoko n'amwebakako medi sentongo n'alinda omwana bamuzaali era trustme ne bagenda ku dna nga dna eraga butereevu nti omwana wa medi sentongo omwana weewaffe w'emiti yana kaakati medi sentongo n'amanya nti alina oteekinga responsibilities okulabirira omwana era n'atandikirawo omukyala ono suzani ng'abeera n'essenga we ku kaleerwe na waggul awo ewaliwabeera ekibiina kya kalyoki kye bayita eksitinaazi omuwala shiba kalungi mwe yali azinira kaakati medi sentongo n'afaayo nnyo alabe ng'omwana we takulira mu mbeera ezo omukyalo ono suzan baali bapangisa omuzigo ng'abeera nessengawe ikis ok oba okitegeera kubanga buli muntu yenna tetwenkanankana engalo mu byenfuna itis very ok okubeera nga baali babeera mu kazigo kaabwe mu nfune bulungi medi sente ngo ng'omusajja ali kirase n'akwata ssente n'apangisa ennyumba ennene ne bava mu kazigo senga ne muwala woono suzani n'omwana wa medi sentongo kuba baali bamaze okukakasa nti we dna ssentongo n'abateeka mu nnyumba eyeegasa omwana wealeme kukulira mu myala muntegeere bulungi era medi sentongo n'aba ng' awaayo obuyambi omukyalo ono ku lw'okuba yali muzinyi wa kalyo ki yali tasobola kutuula waka nti alabirire omwana omwana ng'amulekera ssengawe omukyalo ono n'agenda mu kalyoki embalala n'agenda mu kalyoki e fpotulo n'agenda mu kalyoki emikono n'agenda mu kalyoki ekalangaalo ewaffe emitiyana ng'atajjukira nti webagenda mu kalyoke abaana ba kalyoki abo batimba byalo myezi ku myezi nti olv emtana tugendeeblva bal tudde ealvudde ezi v emizig ddn a webamalayo ebti tuddekeeka kati omwana ona yasigala nessenga nga ssenga tasobola kumuwakea emala kyokka nga medi sente ng'ateekamu ssente ezokulabirira dwakyalumu medi sent nga n'agenda okulaba ku mwana we yasanga omwana akonzirye nga si ye mwana asana okubeera owa sosolayiti owa supestar medi sentongo medi sentongo olw'okuba era nti emusajja kyamukwatako nnyo omwana w'okubeera ng'afaanana ky'afaanana n'akwata omwana n'amubajjako n'amutwala mu bantu be abafamire ya medi seentongo kaakati njagala mbuuze ggwe munnauganda awuliriza buubiira ggwe osobola okukeera ku makya n'okukiriza omukyalo eyaleka omwana wakonzibe ng'atoomuwa ssente addemu abere mu posesioni ey'okulabirira omwana wo nti nedda kati omukyalo ono gwe mulaba ekintu kino ekyokukayanira omwana ekyakagala omwana addemu mu mikono gye tekitandise leero kya myaka esatu emabega kambaddiremu kya myaka esatu emabega abadde agezaako nnyo okutuukirira bannamawulire ab'enjawulo nga bannamawulire abo bwe bavaawo nga batutegeeza medi nti waliwo kino nakino na kino medi sentongo ng'akizibikira ku lw'okuba yali tati atya okuswala tayagala bantu kumanya bintu bikwatagana ku mwana we kubanga omusaayi guba musaayi naye waliwo akavubuka kubunobwana obute obuyingira amawulire aka breakinz sitoleyono omukyala kwe kufuuka kino nti ssawa zino tuli mu ku disikaasinga ku mmedi sentongo muntegeere bulungi nti njagala weeteeke mu kiti singa ggweobadde medi sentongo okkiriza omuntu abonyaabonyezze omwana wo okukonziba ate nga ggw'omanyi weesobola ng'omusajja alese omwana wo nga tamuwagala omwana nga muto oba okitegeera kati omwana balamu alina emyaka mukaaga wenkole david yeen naye kati bala emyaka esatu emabega kitegeeza lekawo omwana ng'ali umaka ebr kiund esa okugenda okudigida anoonya sente mu kaliyoki bannanga abasajja abali eyo namw abazadde abali eyo njagala mukitunulemu on top of that nga tebeekwana lyali ttamiiro gwali muyimo essaawa zino medi sentongo yeebuuza nti ddala abantu bagamba batya nti nze nazaala mu muwala owa kalyoki yee ssentongo medi bossi wa edi mizaaya wazaala omwana mu mukyala omuzinyi wa kalyoki ekyo tekijja kuvaawo naye buleemu yonna eri ku ttamiiro n'omuyimo ogwakulema okukontuolinga bannayuganda njagala muntegeere bulungi omukyalo ono suzan baakonekitinga batya ne medi sentongo eno yesitole ate nga ge mazima waliwo omugagga medi sentongo musajja munoonyi wa ssente yamanya ddiru yafunya diru ye diru nga ya muzungu omuzungu n'alinnya n'agenda uganda ng'agenze n'ekisente ng'agenze ne kashi kaakati n'atuukira ku medi n'amugamba nti omanyi njagala abcd temu mbuuza yali bizinensi ki medisentongo n'asuula enkesi bweyasuula enkesi babbulooka ba medi sentongo nga bwe mumanyi nti omugagga tabulwako mpisi empisi za medisentongo ne zireeta abawala ne zireeteramu suzani era suzani n'ayingira bizinensi era bizinensi ne bagikola era bizinensi neetoola omuwala ono suzani ne bamusasula ssente ze emitwalo mukaaga egya doola kankuddiremu suzani ono gwe mulaba akayanira omwana mu bizinensi eyo medi sentongo gye yaluka baamusasula emitwalo mukaaga egya doola edimiza yabino obigyawa siri mu sirunga ggwe abuuze ekiruuzo ekyo ate nze exriencedinvestgtive journalist ok nebbanga ndiyinadde nennyo gyemmaze mu bintu bino kaakati bwe babaliriza bisinessi ng'etodde yalimukko okusika omuguwa medi sente ongu ng'agamba omukyala ono ntemera oba okitegeera omukyala ono ng'ategedde nti ate ku mital omukaga gyebaawa omukyala med sentenu yali abaze okwawula ekitegeeza zali sente nga nyingiko medi senteu n'yawulako omukala ne bamutemera uaa ba okitegeera kyokka tenga medi sentengagamba omukyal ku ddiru yemitwlo omukaaga gyofunye ntemeraako oba okitegeera nebafunawaawa okusika omuguwa omukyala n'ategeka pate suzani ono gwe muralo ng'afunye sente n'tegeka pate olotanabafuna lubuto olwa medi bwe yategeka pate ne bayita medisntongo nga omugenyi omukulu sosolity omukulu buno bupate bwe mulaba abayaayi bwe bategeka mu kampala simanyi bubafidde bnga emubimanyi omanyiza sigendau ebyekifalafala kaakati omugenyi omukulu medsntongo soslit omukulu medsntongo n'ajja ku mukolo era omukolo ne gutandika ne banywa ne balya medi sentongo awe yakoma okutegeera kyekitegeeza yali dragd bamuteeramu draga kanywe okawulire medi sentongo okudde engulu ng'amaze okudansa omukyalo ono gwe bayita suzani era ekyavaamu lubuto medi sentongo agamba era amazima gali nti teyawa seknd oba teyawa remaaci taddangamu kwebaka ku mukyala ono ora ogwo gwe gwamala nga gutodde kwe kufuna omwana oyo kyokka ate nga ajjukira omwana omukyalo ono sente zibumuweddeko azzeyo mu kalyuki omwana amuyisizza bubi sentengaomutima gumulumye agyeyo omwana we ate nga yabawa kapito yabajja mu kayumba ke bali bapangisa kaleerwe n'abafunira ennyumba ennene oba kitegeera omwana we bamukulizeemu era ng'abawa obuyambi kati njagala gwe munnayuganda weeteeke mu kifaananyi kya medi sentongo singa obadde ggwe naye ate mujjukire nti abakyala abantu bangi nnyo ensonga ezikwata ku bakyala boba zitunuulira nga za njawulo njagala weebuuze nti singa mediseentongo ye ya duraaginga omukyala ono n'amuwa ebyokunywa nga mulimu drugs n'amwebakako n'amufunisa olubuto medisentongo baali badde abantu bamusalira n'okugenda eruzira nti bamusibe yaleepinga naye kati ba abakyala essaawa zino kyatuuka ku medi sentongo gwe baawa ebiragalalagala bye bayita drugs era kati essaawa zino ate ba abakyala bali mu kuwolereza mukyala mu nnaabwe nti alina eddembe ly okulaba omwana we naye ate ye e medisentongo gwe baakozesa ekikolwa ekyo nga tayagala ye tebamutunuulidde era yealinga beri seto nga tali mwana wa muntu bannayuganda nsaba bwe tubanga tusala ensonga zino tuzisalenga kyenkanyu omwana omuwala muntu n'omwana omulenzi muntu tutunuulire ensobi eriluddawa naye tuleme kugamba nti e abasajja simanyi bayitidde okuzaala abaana mu bakyala ne batabawa buyambi tutunuuliremu nti ekireetedde medis entongo okukaayanosika omuguwa aggeyo omwana we aommana we kyevudde ku ki waliwo abakyalo abatayagala baana baabwe mbabuulidde ku lwokubanga bamuleepinga ku lwokubanga engeri gyeyafunamu omwana oyo yali yenyiiza ku lwokubanga omusajja yamuzaalamu omwana oyo yali tagenderedde ng'omukazi yeebaka n'omusajja lwa ttamiiro oba lwa muyimo ogw'ekisiro era abaana bangi nnyo abakuze nga bali ku ssaidiyaaba maama nga maama tayagala mwana waalabe kutaata wa mwana oyo kubanga buli lwajjukira enfuna gye yafunamu olubuto ng'enyiiza kati maama bw'abeeraye ng'asobola okunyiga mu kity ekyo ye merisaentongo simuntu omusajja simuntu okugamba nti omukyalo ono yantega akakodyo nampa ebyokulya n'empunga ebyokunywa nempunga ne sitaddamuttegeera ekitegeeza abeerangaeyamuleepinga in actal sense era bwe kibeera kakati nze mbadde ensaba bannayuganda nti nga tetunaba kusala tetunaba kweyingiza nnyo mu nsonga ezimu tusooke tunoonyereze amazima edimizaaya nze ebintu bino okubitegeera tekintwalira budde era yensonga lwaki mulaba nti edmizaaya nze nzekka nza alina ebifaananyi by'omwana ono nze nzekka nza alina buvidiyo bw'omwana ono terayo munnamawulire mulala abulina ne maama w'omwana tabirina oba okitegeera lwa kintu kimu nti edmzaya bannayuganda bamanyi nti edmzya okupassinga out information ebeera ro and ebeera legiit ate saagala mulowooze nti mpolereza med sentongo ulokb bosi wange ku lwokuba ob wange kulwokuba muganda wange ku lw'okuba twakuleraku fennaku kyalo kimu nedda wabula medi sentongo munnayuganda munnange ng'ogyeeko biri relationship yaffe y'emiti yana medi sentonga muntu nze be mba nsalansala kyenkanyi ne wabeera mwana wange nga nze muzaala so omukyalo ono susani ekyamazima ye maama w'omwana asaanidde okulaba ku mwana we naye olw'enneeyisa terimuzadde ayinza kukkiriza mwana we ate nga yeesobola midisento nga aweerera omwana we mu ssomero eryegasa eritegerekeka akwate omwana amuwa omuzinyi wa kalyoki njagalo ekyo nkyebuuzeemu era minisita n'akiwala kingi bw'osobola okukwata omwana wo ng'obaddewo ofunye omusajja yamukuzaalamu mu zinyi wa kalyoki n'omukkiriza abeere n'omwana wo midisento ng' ayagala omwana we afune bright future ebyaddala naye mulekerawo omuyimo ogw'ekisiru ne mwebaka ku bantu bwe mutasobola kulaga mu bantu ate ne poiynti endala omukyalo ono alowooza mu kuyita mu biina ebyo byalimu kati asobola okuddamu okwetega medisentongo amukuba essekeendirawundi obazze ku mwana ekitandibadde kibi kubanga kirungi nnyo omwana okuzaalibwa ne munne mutaata ate kibi nnyo okuzaala omwana omu mu musajja ekyo nkyogera kubanga edmiza yanze kyendiko maama yanzaala omu mu taata wange naye ndababaganda bange abalala maama bazadde nga bagatta maama ne taata ndabe nkwatagana bondi eriwo embeera y'amaanyi nyo okusinga nze nze mbeeranga half brother kati bali babeera ba brothers and sisters abajuda kikumikukikumi naye zembeera half brother ku lwokuba tugatta omuzadde omu gemazima so njagala bannauganda mukimanye omuyimo if you can't control yo muyimo genda weeyiweko amazzi agakalona mu ggulu oba bwoba tosobola kukontuolinga muyimo gwo nkwegayiridde wasa eowasi buli lwyim oyina okgenda webake ku mukaziwo waddewamuwasawaddeamuwanjwddebebaa kyetegeeza obwongo bwabannauganda tubucontrolinge otherwise singa abazungu bajjamu uganda ne bagamba nti kati emyaka kmi uganda kebere gaven ba yabazungu oyinza okwewuunya ng'amakom bazimbe oalala0 kubanga bannauganda bajja ttuteeka mu makomero batusibe olwokuba have some condct zitasanidde mu bantu susan Susan. netisis ne, edmizie mumuwulidde edmizia mutabani yes, wa alis kakande bawarita tata jade <tiple> tatavilembe mugataliko sino